kuvalidatinga yetwaja mufiriti kubange Sunday bide ziwede ko twa forminga task team egende mufiriti labe wawe tutuse mwebyo byatwasubiza abana Uganda mu manifesto rero tubade tufunye report eyo ngatujirese janjurire abantu ngatugezaako kuvalidatinga oba nabo batubulira oba ebintu engeri gye tubirabye bwebityo bwebiri eri wansi so tusanze nti manifesto yaffe performance eyimiridde ku ebyo byatuukirizibwa byonna ku 3-5 ku 10 ebyo ebiri work in progress ebitambuzibwa bicanga babikolako ere 46% n'ebitanakwatibwako 19% naye ekirungi nti bino 35 bw'ogatako 46 if bwe Katonda bw'aba atukuteko byonna ne tubimaliriza tujja kubeera nga tuli nga over 80% which I think would be a good performance. Challenges mweziri kubanga nga bw'otegedde zino projects bino byonna byetwasuubiza abantu projects okukolebwa ziba zeetaaga sente ate oluusi ng'eggwanga sente tezimala tulina okwewala so resource envelope yaffe ng'eggwanga ekyabulabulamu mu kusupportinga byonna byetulina okutuukiriza ekirala tulinamu ebyettaka ettaka omanyi constitutionally ettaka lya bannayuganda ate byonna byonna byetwagala kukola oba otwala amazzi oba otwala amasanyalaze oba otwala gaali ya muka oba okola enguudo byonna biba birina okuyitawa mu ttaka ate eyo process naye egenze tumenya kubanga eba yeetagisa compensation ate kati ekivuddemu osanga nti compensation yeetaaga sente nyingi kati twesanga nga oluusi projects ezo zuluddewo kubanga gavumenti tenafuna sente za kukata kuyita abo abalina ki projects weziyita mumataka gaabwe ate n'ekirala ebirala bivuddemu basis for corruption kubanga osanga omuntu asaba sente enyingi okusinga value y'ettaka nga bweri kati nekireetera abantu okutandika okuteekako okutetenkanya nti bategereganye n'abakozi ba gavumenti sente kize banaafunamu ebirala bingi naye ebyo byebikulu ebirimu etusanze mubeza ekirala ekya mindset change bannayuganda naffe ababakulembera okulaba nti gavumenti programs tuzinyonyola bulungi ate abantu n'eri wansi abantu nabo ne bazitegeera ne bazitwala mu maaso mpozi n'ekirala kiri kya communication nti ebintu ebikoleddwa bingi gavumenti ekoze ebintu bingi naye